Haleluya, mukama yebaziwe. Mukwana jaffe mwenna. Alamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tubebaze emirundi mukoze katusubire muri bulungi. Olunaku lwa bigambo birungi nnaku z'omwezi 2 tuli wakati mu mwaka mwezi gwa mukaaga omwaka gwa Mukama waffe Yesu Kristo gw'2022 mu tubebaze emirimu gye mukoze egy'olunaku olwaleero. Twongera n'okwebaza mwenna abatugoberera live ku Facebook, abeera ku YouTube, abatulinda ku Telegram, abatulinda ku WhatsApp. Thank you. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuva last year otuuka olwaleero mwaka mulamba n'omwezi n'emyezi kati 2 nga tutambula ffenna. Mwebale nnyo bantu mmwe, basajja mmwe, bakyala mmwe ababeera nga mugoberera. Tukyali ku ndagaano, erinnya lyange nze Ssenyonjo Samuel, era nga mu studio olwaleero ndimu n'omusumba Gerard Mukuye. Twatuuse nno ku ndagaano ebbiri, endagaano ey'omusanvu n'endagaano ey'omunaana. Endagaano emu nga ya Hagali, endagaano emu nga ya Saara. Kakati nga bw'otuuse ngenda kusaba obeere ng'ogabana buno bubaka ku Facebook awo, kubeera nga obugabana ku mukono gwo gwakona waliwo ekigambo share, bukwate obugabane mu groups eza WhatsApp z'olimu, bukwate obugabane mu groups eza Facebook z'olimu, buteeke mu Messenger, buteeke mu groups zonna, obeere ng'obagamba no last chance etuuse, bajje tuyige, bajje tumanye. Okulekana nga twagamba musumba Mukuye last year yagira ekigambo tukunatera okuggwa mu kibuga, ebitabo nga birina okwogera nga si kuwoggana, nga si ebintu byadduka kuba munno mu ngalo. Mugambe Mukama agenda kukukyusa, mukube oluyi, mukube muwe high five, sinkana abantu 5 ngo bagamba fire, bitantera okuggwa mu kibuga, abantu bamanye ekibaleese. Njagala okwebaza abantu abayimira n'obuweereza mu ngeri y'ebyenfuna, data, abayimiridde mu nsonga y'ettaka, ogamba nze mu ttaka ngenda kuwaayo akakadde mu mwaka guno ogumu, ngenda kuwaayo akakadde tufune ekifo, tufune ettaka. Mwebale nnyo n'abalala mwenna abawulira nti nno bayambibwa, nga tosundasundiddwa, nga tokakiddwa, nga tetutaddeewo kigambo kikusundasunda, osobola otwegattako. Tunoonya abantu 5 nga buli mwagenda kuwaayo akakadde mu bbanga lya mwaka gumu. Mwezi ogumu twamaze okukuba ettale, kati tubala emyezi 11 twagala obeera nga tukolera kino, tufune amaka, tufune ekifo tugenda okubeera nga naffe tuva. Mwebale nnyo abavuddeyo, mwebale nnyo n'abakyayongera okubeera nti muvaayo. Njagala okubategeeza nti tulina ate branch endala ng'ogyeko last chance, tulina ekintu kye twatandika online ate nga kibaddewo ne mu physical kye bayita Bible School. Tubadde nga tusoma Bible theology okuva mu mwaka gwa 2024 okutuuka olwaleero. Musumba Mukuye ne team babadde basomesa kye bayita theology. Kati no tuteekateeka amatikkira mu mwaka oguwedde twatandika kiraasi, twagitandika mwezi gwali gwa kuneera, ne tutandika kiraasi eya online ogigatta ku kiraasi eya physical yaliwo. Abantu abo bakola course yaabwe ey'e10 okumaliriza certificate. Babadde basoma, tusomye amasomo 9, kati tuli ku ssomo lya 10. Tugenda okukola ekibuuzo olw'omukaaga lwa wiiki eno. Tuteeketeeka amatikkira mu mwezi gw'omunaana ku lw'omukaaga olwo olugendo beera nga lusemba mu mwezi ogwo. Zigenda beera nga ennaku z'omwezi 26. Tuteekateekamu graduation. Gugenda beera mukolo gwa maanyi, kati tukubiriza abantu abasobola okubeera nga muyimirira mu kino ekintu. Kyetaaga sente nnyingi, ate ng'enkola ya Harvest Bible University si ya kusaba bayizi nnyo sente, baagala abantu bafune okumanya, naye nga bataddemu akantu katono nnyo. Kati fiwaali wa mitwalo 10 abagenda okugraduatinga era busente butono, naye ezo tezisobola kumala mukolo gwe twagala okukola. Twagala tukole ekintu ekirungi ekigenda weesa Katonda waffe ekitiibwa, nga si kyakuyisibwa mu maaso nti ebintu by'abalokole ng'etwali twabimanyira. Ebintu by'abalokole abantu bateekateeka ebintu ebirungi. Lwaki tetubiteekateeka? Bw'obeera ng'oli eyo ng'osobola okuyimirira mu kino, osobola obeera student, osobola obeera omuntu yenna, ng'olaba kiweesa Katonda waffe ekitiibwa. Tukole guno omukolo gubeere nga guggwa. Mwabali ba student abali emitala w'amayanja ne wano eno, omukolo gwaffe tugulangirira nate era nti gwa 26 omwezi ogw'omunaana tugenda ku
olumukago olusembayo sorry 28 olumukago olusembayo mu gomunana lugenda beera nga 28 mwezi ogw'omunana 2021 tugenda beera ku Grand Global Hotel wane Makerere. Tetwagala beera mu bidandali tubeere mu kifo ekirungi. Tugenda tikira mu certificate aba diploma batawaanamu naye tugenda tikira mu certificate course units 10 ezijjudde ezisomeseddwa. Tugenda beera nga tuzibatikira abali ebweru n'abali mu ggwanga. Tugenda batikira abali ebweru w'eggwanga bajja mujja weereza ba representatives bammwe bajja babakiikirire. Ogamba nti ebbaluwa yange mugimuwe tunagimuwa naye nga ffenna tugenda kyenyigiramu aba student abawerera ddala 13 physical class ne online class abakkiriza ne muvumirira. Twatandika bangi naye bagenda beesalako mpolampola. Awo yewali enjawulo y'abawanguzi. Kati mu abawanguzi twagala okuba celebratinga. Tucelebratingire wamu, tusanyukire wamu. Olunaku lubeere lulungi nnyo. Luweese Katonda waffe ekitiibwa. Tukubiriza abantu abasobola okuvaayo mu ekyo bayimirire. Then ba student tugenda leetayo emitwalo 10 gyokka okuli ebintu kumpi byonna. Okuli gawuni, ogipangisaako, okuli ekyokunywa, okuli certificate, okuli transcript n'ebintu byonna ebigenda owerekera omukolo. Abagenyi betuyise and so many other things. Music, ekifo, bintu bingi ebigenda obeerako kwobwa obusente. Sinaba nti tebumala butono nnyo ate tetwagala tustretchinge bantu. So Mukama ajja kutuweera omukisa. Munzikirize Samuel Nyaniriza omusumba Gerard mukubye atubuuzeeko ate tutandikira awo twakomejjo twabadde nga tumaliriza endagaano ne ya Hagali tukumalirize ne ya Sarah ate tweyongereyo. Musumba Gerard mukubye musaba obuuze ku bantu sebo. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale byonna bye mutuusaako engalo. Mwebale okwerwanako okuba abalamu. Mwebale okukolagana ne Katonda n'asobola okulungamya amagenda gammwe. Mwebale okwagala eggwanga lyammwe erya Uganda. Uganda mugyagadde lwakuba abamu mwayogedde bubi nnyo. Katufa kwa Jeno Kamanya kubibwa kwa Jeno Katumba mwayogedde bubi nnyo abooluganda. Ebintu ebimu mbireka olinga bwoba tomwagala twafunanga ekizibu. Bayibuli egamba mukolire wamu n'abanakuwala era musanyukirenga wamu n'abasanyuka kubanga struggle olulala eyinza ogendebwa kitaawe oba omuntu omulala especially the innocent young girl who passed away kakazi katu Kabrenda Bambi Kabrenda yerako ke Kabrenda anaye ba Brenda akati Brenda nakubibwa amasasi ne driver naye mwana muto naye abo bambi ababadde innocent kibi nnyo eggwanga lirimu brutality lirimu obubi bwe butyo bwe bityo navanze ku byobufuzi nga si ebyaffe birala wano si byabufuzi ebyaffe bya ntalo birala twabivaako era nejjo nekuma obutabyogerako naye ng'omukulembeze when responsibility calls no man can disobey owulira bulizi ng'ovunaanyizibwa okubeera ng'olina kyokomentingako ng'era ngaetera okubagamba nti am a self-appointed custodian for public morals bikwatako ndaba bulabi nga si bwe sikyogera oluusi wayinza okubulwa wakyogera era n'endowooza gyennyini yange egamba nti buli kyendowooza naye nga nti okyogera siina right tewali kimbeeza mu nsi bwobanga otya okwogera ku kintu kyolowooza otya okwogera kyolaba kirungi oba kibi kubanga we are packages tuli package eryensi tulina okontributinga kuyo buli society yonna gy'obeeramu olina ekintu ky'oteeka okugasa society eyo nayo erina kyerina okukugasa kakati ffe bwe tulabanga oluusi ekyokugasa kyekizza ku mitima tuba tulina kyogera bwe njogera ekya kanso Ssenyonjo kyalowooza nga naye akyogera nange nenjogera kyolowooza buli kiseera nze nze mba saalina kubeerawo wali omala oba wali omala kale mikwano gyange tuli ku ndagaano mwebale nnyo okugoberera n'okusharinga messages zino endagaano kikulu nnyo
teriyo kitabo kye bayita bayibuli okujjako endagaano enkuŋŋaanyiza awamu. Kakati tuli ku ndagaano ogise 78 nga eva mu ndagaano ey'omukaaga ya Ibulayimu. Endagaano eno si ffe tuziyita endagaano, bayibuli yeziyita endagaano. Endagaano bagiyita ya Hagali, endala ya Saara. Mu luzungu Agaric Covenant, endala Saraic Covenant. Abamu bitabo ebimu bigiyita Sarah's Covenant. Endagaano ya Saara. Endala zigiyita Hagari's Covenant. Endagaano ezo tezasooka kulabika ng'endagaano, naye olw'okuba Katonda yali akitegese ne tuziraba nga mu kitabo ky'Abagalatiya essula ey'okutaano okuva ku layini eya 25 essula ey'okuna okuva ku layini eya 25 bayibuli ng'eziyita endagaano ebbiri. Twayogedde ebigambo nga biri ebigambo nga 6, ebigambo 6 nga bw'oba onootegeera akavuyo akalya waliwo katooletoole oba muyise linnyafu, waliwo ebintu ebyetaaga okugattulula ebiri mu bayibuli nga biri ku ndagaano zino. Endagaano zino ez'abakazi ababiri nga bw'obigattulula obulungi n'obitegeera, otandika okugonza ku lugendo lw'okutegeera bayibuli, otandika n'okutandika okwewala okwetikka emigugu egitali gigyo. Egamba n'otamenyeka nnyo ng'abantu abeegenda batambulira mu nnyonyi. Bw'oba okimanyi ennyonyi yeekuba ne bateekako gundi zaayo neekubuusa, toyinza kuba ate byowawaatiro ogiyambeko ennyonyi esobole okubuuka. Soba togenda kuddamu kwetikkira mugugu ate mu bbaasi, kubanga ekkanisa ekutuka n'ebintu bingi nnyo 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 nga buli babyogera mbulira ng'ebyomulamwa naye nga bibamenyera bwereere, nga bibamenya. Kale endagaano zino zituyamba ebintu 6 bigenda tutuyamba okutegeera endagaano zino ebbiri. Okusookera ddala tusooka bategeera ng'abakazi ababiri Hagali ne Saara. Batusooka Saara ne Hagali, ne tubamala ebyo bibiri, ye peya namba 1. Kakati Bagalatiya 4 kuva ku 25 egamba abakazi abo lwe lugero, naye zaali endagaano ebbiri. Ne baleeta endagaano ne babatuuma endagaano 2. Akati obamala kyogera nti ezo endagaano 2 eyo yebbiri ey'okubiri. Ne bagamba ne boogera ensozi 2, olusozi olumu Sinaayi, olulala Zayoni oba Sayuuni. Eyepeya ey'okubiri ey'okubiri peya esoose bakyala, peya ey'okubiri ndagaano, peya ey'okusatu nsozi. Kati peya ey'okuna kuba tulinayo ey'okuna eya Isaaka y'ey'abaana Isimayiri babiri abagenda okutambulirwako ate oluvannyuma. Endagaano zino ng'abaana bano beetikka endagaano ez'abakitaabwe ne nnyaabwe. Kaakati omu ku bo yeetikka ya nnyina, eya kitaawe yagigaba Ibulayimu. Yakwata endagaano n'aginywereza ku mwana omu, n'aba nga atambudde n'eya kitaawe n'eya nnyina. Yatambula nabbiri. Kaakati n'omwana omu Isimayiri n'atambula n'eya nnyina eya maama we Hagali. Kaakati abo ezo categories ne tuba bakola peya ey'okutaano, mubiri n'omwoyo, omubiri n'omwoyo, oba omuntu w'omunda n'omuntu ow'okungulu, biwere ebintu 10. bibe ebintu 10. Kati bayibuli yonna oba ogiraba ng'ogikubyemu engeri ya factory era ebegguka bulungi, ogitunuuliranga bw'ogiva ku Genesis n'ogitunuulira paka Revelation. Bayibuli ng'etambula bulungi nnyo era nga toyinza ga nti ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Olimba lwa mukwano gwaffe tomwogere ebigambo ebyo biba bibuzaabuza bw'oba nga obitongedde matobotobo
Ebintu biba bibuzabuza. Biba bijja kubuzaabuza. Kakati eggulo twayogedde ku Saala, endagaano ya Saala ne Agali bano bakazi. Naye ng'omu wa ndagaano, omu Ibulayimu gwe yatambula naye, gwe yava naye mu nsi ya Uuli, n'amugamba va mu nsi, ogende gye naakuweera omukisa. N'atambula n'omukazi oyo. Omwana oyo yali mwana wa muganda wa kitaawe. Yali mwannyina. Naye ekibi kya incest kyali tekinaba kujja mu nsi. Kaakati n'olwaleero wakyaliyo ababuulizi ababuulira ti ekimanya ebintu bikulondoola ti Ibulayimu yalimba Abimereki n'alimba mbu Saala mwannyina mbu ne Isaaka naye n'alimba. Temulaba nti waliyo ekirondoola. Kaakati ebyo byonna biva mu kumanya okutono naffe bwe twali tulowooza era yabitubuulira bibuulirira mafuta. Mafuta amanya ag'omwoyo omutukuvu. Mafuta kikomaawo kubanga ekkanisa teyawula ntuuyo na mafuta okwetalako omuntu omusumba nakutambulako omwoyo omutukuvu okaabya emizimu nogigoba. Kakati amafuta mbadde ku mafuta ogambye nti yakibuulira ekyo twatubale twogera wali eri nti abagirondoola kakati abagamba nti kino kyali kirondoola Saala. Abulahamu yalimba gwe mulimba. Ibulayimu teyalimba, oli yali mwannyina. Era Bayibuli naye yennyini ate kibateerawo kubamanjirira nti abantu tebaagala kusoma busomi Bayibuli. Olunyiriri olw'okumeka lubereberye 22 abimeka lubereberye ono Ibulayimu n'agenda okusinkana Abimereki. Ogenda kulunoonya olunyiriri olwo ng'asisinkanya Abimereki. Essuula eyinza kuba ya 2. Nanvaako essuula eno eyina kuba ya 2. katufune musumba Abimereki n'agamba Ibulayimu nti katutandikire watuli mu lubereberye 2. Bwakanjire nga ntandikira Ibulayimu n'ava eyo n'atambula okugenda mu nsi ey'obukiiko obwa ddyo. Olwokubiri Ibulayimu n'ayogera ku Saala mukazi we nti mwannyinaze. Ne Abimereki kabaka w'e Geraali n'atuma n'atwala Saala. Naye Katonda n'ajjira Abimereki 11. Ibulayimu n'ayogera nti kubanga nalowooza nti mazima okutya Katonda tekuli mu kifo kino, nange banzita olwa mukazi wange, era naye mazima ye mwannyinaze. N'akiddamu naye mazima ye mwannyinaze. Mwana wa kitange naye si mwana wa mmange. N'afuuka mukazi wange. Agambye mwana wa kitange naye si mwana wa mmange. Twawula maama. N'agamba mwannyinaze ebyaddala. Naye kakati abantu bapuliteringa nti basoma Bayibuli naye nga tebagisoma. Oli n'aluka waliwo neyawandiika ekitabo ensonga ezo mwezirye ku birondoola. Ensonga ezo mweziri kati oba olina ekyenenya oba okiyitayo n'okirikola. Akati bassebo ne bajjabo Ibulayimu omukazi ono gwe yava naye mu nsi eri Buuli n'ayingira mu nsi gye baamugamba okumulaga asetolinge. Kakati ye mukazi ow'empeta tugiyite empeta waliwo abajja okunjiikira ndaga empeta ya Saala nga tetulabawo. Ye mukazi ow'empeta ye mukazi we omu gwe yalina. Naye bwe yagenda e Misiri n'aleetayo abusigaalo bayita Agali. Twayogedde sitoola awo mu bufunze. Saala ne yeegayirira Agali yeebake nebba ng'essubi limuweddemu. Awo twakuttewo nnyo mu katambi kaffe ak'eggulo
kakati endagaano Katonda Agali bwe yafuna olubuto Saala agoba Agali atandika omutuntuza bamugoba alina olubuto mulundi guno nga tebalina kye bamuwadde bamugoba ayite mu ddungu eryo ng'ali lubuto ate balina ke bamuwadde. It was very very unfair. Tebalina ke bamuwadde mwana n'agenda ali lubuto agenda akaaba Ibrahimu wadde jjajja w'abakkiriza bagambye jjajja w'abakkiriza si jjajja w'abafumbo mu bufumbo Ibrahimu nze ndi jjajjaawe Ibrahimu yalina obunafu mu maka ne bagaawe bake n'omukozi teyawakana namu ng'alinga naye yali yakyagadde dde manyi bagamba bakinanika akyagala mukomubbi okuzaala abalongo buli we bamugirako nzibira baana agadde Ibrahimu yalaga obunafu bamugambye jjajja w'abakkiriza ensonga yamugambisa olw'okukkiriza yakkirizanga mu bbanga nga tewali kiriwo nakkiriza nga tewali kiriwo ku by'okukkiriza Ibrahimu tazanyirwako naye kuwa management kyagaana Ibrahimu yabonaabona n'amaka abusigala yatabula Ibrahimu kubanga ogwasooka yawulira eddoboozi lya mukazi we n'awulira eddoboozi lya Saala nayagala Agali kati bw'amala omwagala Saala akomawo nze omwana wange tajja kufugira wamu n'omwana w'omuddu lwaki anduulira nk'oyo okunduulira gobo omwana n'ennyina era yali tannakimugamba ekyo Ibrahimu n'agamba mu ngeri neeri careless ali mikono gye mukole kyoyagala kwegamba Saala bakusalawo mutema yandimutemi yamuwa discretion nyingi nnyo mwana ali lubuto lwo olubuto gwe walimufunyisa oli musajja mukadde temperature yakugwa mudda bannange siri ku jjajja mmwe gwenjirega naye kye ŋŋamba ti jjajja wakukkiriza jjajja w'abakkiriza amaka gamutawaanya nnyo naddira mistress n'amugamba mukole kyoyagala ali mikono gyo kati olw'okuba bamugamba mukole kyayagala ne bagoba Saala n'ayita mu ddungu ng'agenda akaaba malayika n'agenda amusisinkane because of justice Katonda waffe is a God of justice ye Katonda w'obwenkanya bwe yagenda okumusisinkana yayogera naye Katonda n'akola naye endagaano yamubuuza olagawa era ovaawo n'agamba nziruka mukama wange nziruka mugole wange Saala abula kundyamu maaso akati Katonda n'ateekawo precedence eya fairness kubakozesa abakozi bwe kiva ng'abakozi abo be mulaba wadde bakozi baddu naye amaaso ga Mukama libabaako waliwo yakola endagaano ku lwabwe waliwo endagaano yayimirirawo ku lwabwe endagaano ya Agali kakati kitegeeza ki ekyo endagaano Katonda gye yakola ne Agali yamugamba ogenda guddayo ogonde eyali condition ebigere by'omugole we nga ye condition wanaaba tagonze ebiddako tebijja mugendera bulungi endagaano eyo kekakwakulizaako agiriko era Agali teyagonda kimala nga maze okuddayo yasigalira wa mutu munene kati ku luno yaduula lwa lubuto kati n'azaala n'aduula yamala okuzaala n'aduula n'atagonda condition n'etatuukirira naye endagaano ye yali mu ttaamuzi ezo ng'alina okugonda ekirala ng'alina okugonda ku bigere bya mukama we ekirala nga bamugamba ogenda kuzaala omwana wa bulenzi mu ndagaano ye nga kuliko naye agenda kuzaala ebika 12 n'omwana agenda kuzaala ebika 12 Isimayiri agenda kuzaala ebika 12 tuli mu ssula 16 eyalubereberye kati ebika 12 byagenda okuzaala ebya Isimayiri byo tebiri mu ndagaano eziri endala
eno ndagaano ya Agali nayo nga yabika 12 ne bamugamba omwana ono agenda kubanga entulege mu bantu anaalwananga na buli gwasanze nabo bajjanga kumukuba. Kakati Isimayiri atuuka ekiseera azaalibwa bamaze omugamba agenda kubanga ntulege anaalwananga na buli gwasanze nabo bagenda mulika. Kati omwana ono yavaamu Abawarabu era nekirala musumba nti bagenda beerangamu awo otyo nti bajjanga kutuula wamu bagenda tuulanga wamu ne baganda baabwe. Omusiraamu baagala nnyo okubeera mu gurupu newankubadde nga tebakwatagana. Alengerwa akakofiira muli n'atambula n'oyo kubanga ebyo byatandikira mu lutalo lw'ennagimu simanyi olutalo lwawa lw'Ebbadiru. Baatandika okutambulira mu gurupu nga babakubye nnyo abakulisaayo nga babakubye basobole okwerwanako oyo. Akati nekibabeerangako bwe kityo batukiza kittukiza emini kyaliyo emabega. Era tuvula abazimba awo wamu sanga bali awo Kibibi nga baliko basiraamu ekibuli basiraamu mu butundu balina obutundu bwabwe tubumanyi obubondobondo basiraamu basangibwa Butambala waliwo basiraamu. Akati bagenda bakola obubondo. Kati basebo ne bannyabo omwana bw'azaalibwa bawulidde boogedde agenda kubanga ntulege. Endagaano eyo bakakatako obusiraamu teriiyo lwe bulifuuka bulungi olw'endagaano eno kabubeddi ne babuli baddi naye munaabeegulangako nga basiiba n'Abakrisitaayo ne beegulagula ne beesiibasiiba ne beeyogeza tuli mu Ramadhaani. Abakrisitaayo kumalediyo gaabwe basanga beetumisisa abaganda baffe abasiraamu abali mu mwezi gwa Ramadhaani assalaamu alaikum. Bye mweyogeza abasiraamu tebayinza kubyogera bo tebakkiririza mu coexistence tebakkiriza nti basobola okubeerawo n'abantu abalala. Bo bagamba nti balina kulwana ensi bagimaamire era bo ekindowooza yaabwe mpa ekitabo ekyo bendowooza eyaabwe yakumalawo nsi yonna yonna efuuke nsiraamu. Era Katonda ono omwana ebyo bye bamwogerako omwana ono baatuuka ne bamugoba ng'agiwezezza tebagonda ne yeegatta ne nnyina ne bawalaganya nga Isimayiri awalaganya Isaaka nga ne agenda awalaganya Saala. Empaana yagenda mu maaso ate ka condition yali yakugonda bwe baba bakusigala mu wa Ibulayimu ne baba bakusigala nga baliko keya ey'obwa Katonda ey'ekika ekyawaggulu balina okugonda. Kakati omwana n'atagonda okusinziira mu Bekulaniya manya Bagalatiya 4 kisula ey'okuna Olwayini eya 25 agamba Agali olwo lusozi Sinaayi oluli mu Buwalabu era yenkanankana Yerusaalemi ekyankankano kuba muddu wamu n'abaana be naye Yerusaalemi ekyomuggulu kyekyeddembe yennyaffe kubanga kyandikibwa nti omugumba atazaala babuka okwogera waggulu atalumwa kubanga abaana b'oyo yalekebwawo bangi okusinga abaana b'oyo alina omusajja. Soma neyongereyo ngaliwo kenjagala naye ffe abooluganda tuli baana bakusuubiza nga Isaaka bwe yali naye nga mu biro biri eyazaalibwa ow'omubiri embadde njagala 29 naye nga mu biro biri eyazaalibwa olw'omubiri otyo nga bwe yayigganya eyazaalibwa olw'omwoyo yamuyigganya bwe kityo ne kankano nti ne kaakano Isaaka yayigganyizibwa hatred n'emutandikira waka ate nga yali muto nnyo ono ku Isimayiri naye ennugu yava waka mu maka gano nagangeera ow'omubiri bwe yayigganya
ow'omwoyo nakaakano bwe kiri naffe omwoyo n'omubiri byawukanye byolekanye amateeka golekanye n'ekisa terifugirangako wamu tebisobola beeramu bagambye they cannot coexist tezisobola kubeeragana mountain Sinai tesobola kufugira wamu ne mountain Sayuni omubiri tegusobola kufugira wamu n'omwoyo tebagenda kusikirira wamu bwakabaka obulungi tebugenda kusikira wamu n'obubi enzikiza tegenda kukwatagana na kitangaala kabubeddi kakati bamugambye mu ndagaano ye Isimayiri jjukira ono omwana we bamala ku mulundi ogwaddako bamugobera ddala bamugoba eddoboozi ligamba nga ku mulundi guli bwe kyagambye nti goba omwana nenyina nakyo kisome Mugalatiya bakinawo bakyogedde kanabe naye ebyandikwa byogera bitya nti goba omwana omuzaana n'omwana we goba omuzaana n'omwana we Bagalatiya 5:3 alaga nti era bajja bagoba yakubanga omwana omuzaana talisikira wamu n'omwana ow'eddembe tasobola eddembe terisobola kusikira wamu n'obuddu tosobola kuba wa ddembe ate n'oba muddu tosobola kuba ku Mount Sinai ate n'oba ku Sayuni tosobola kuba wa mubiri ate n'oba ow'omwoyo tosobola kuba mu ndagaano ya Isimayiri ate n'obeera ne mu ya Isaaka bwe biti ebintu bino byawulire ddala kati babasiraamu bakitegeera endagaano yabwe gye bagamba bagimanyi they don't compromise bo babi bo bewagira mu bintu byabwe bewagira mu bintu byabwe era Qur'an mu surati Muhammad yesula ya 7 essula ya Muhammad egamba bweti okuva ku lijjo lwokusatu surati Muhammad sura ya Muhammad agambye nti ekyo lwakubanga mazima abo abaagaana okukkiriza bagoberera ebitali bituufu ng'ate ddala bo abakkiriza bagoberera amazima agava eri Mukama waabwe bwe kityo Katonda bw'abakubira abantu ebifaananyi byabwe olwokuna kale nno bwe mubanga musisinkanya abo abaagaana okukkiriza oba okusiramuka mubakubenga ku nsingo zaabwe okutuusa ne baliba nga mubanafuyizza mubasibe mubawambe n'ekiddirira abo okubata mu bulungi oba okubata mu bulungi oluvannyuma lw'okubawa enguzi oluvannyuma lw'olutalo oba okubasaba ennunuzi benunule buli we banaazuukangawo olutalo mukolanga bwe mutyo Allah nga yalagira bano bakube ku nsingo batuteekere ku mayumba batube ku nsingo batugonze enyiriri ziri muno ezibalagira okutukuba mubakube naye ensingo gikubako kugonza si kutta okwo kutta kubanga okuba ku nsingo ng'ogonze kutta za lutalo za lutalo essula y'omunaana egamba bwe babasanga nga mulina bye mubabbyeko ne bakubuuza nti obbibya esitivi yange ogibbidde ki mubagaye njibbira Allah na mubaka we kakati bano endagaano yabwe bagitambuliramu omusiraamu ne bw'aba mulungi atya abajja kukola obubi aba aluddewo obubi abajja tuka kukola obubi naye buli badde era kyetuba tugamba bw'atabukola mu buvubuka mu bukadde ajja kukola mu bukadde kubanga ye ali mu ndagaano eyalaali oyinagamba omusiraamu naye bambi alina omutima omulungi omutima omulungi ngenda mufumbirwa nze ejja mulokole gwoleke mulokozi wewe n'omulimu ogw'okulokola mulokole ejja mumulokola nabuuso mbukubanga eddiini yo tagirinaako buzi mbu yagamba kale amanyi bweyogesa bwe buti kale yali yagamba mbu ajjanga kundeka ngendengaba kukyaki era yagamba ye tekinakugwanyiza n'okutwalako n'akulindira ebweru kale omutima gwe bambi sireeba n'abasiramba ye mulungi kale mulungi atonya butonyi bazibu bava mu ndagaano yagali bava mu ndagaano ku myaka 12 yali ayiganya mu era enjiri sibabulira njiri ya bukyali nkubuulira enjiri ziri muno ziringa 15
olale mu surat Tauba nga mubakube mubateme mubatege mubabeke ebyabwe bwobwa atali musiramu oba tobbye obeera Allah gw'otwalidde ebintu n'omubaka we. Yes, oba tobbye era babeera okatiri fi sabilillah mulwani mu kkubo lya Katonda. Kakati ebintu bino ebyekikafiiri temulowooza nti bino bitandikira wano, biviira ddala mu ndagaano eno eza Bayibuli mabega ate zino endagaano zitambula sizivaawo tezimala gavaawe otyo zikyatambula bwe ziri. Namu omusiraamu omutuufu alina kuba mutemu, atali mutuufu be bano era gwe walaba neyibawo nga takukola bubi si musiraamu oyo abulako genda kwatuza aba abulako kubuliramu nabbi lumu bamubuuza ki ekisinga obukulu mu busiraamu n'agamba kulwana nja kuleeta Umar mulindi nja kuleeta dokita dokita waliwo Dr. Umar Dr. Umar nja muleeta tujja kukolayo ka program mutegeere ebintu bino walina okubeera compromise muleme compromise okwekkiriranya nga babaga nti Katonda y'omu. Bino ebintu byawukanira ddala tebina ebikwataganira. Era omwana Bayibuli egamba mu ssuula eya 21 layini eya 20 bamugoba omwana oyo n'agenda n'afuuka mulasi wa busaale mu Lubereberye 21 tusome layini yakumeka layini eya 2 Lubereberye 21 agamba Katonda n'aba wamu n'omulenzi. Katonda ali wamu naye kubanga ali mu ndagaano eri naye eri separate. Okay, yes. N'akula n'atulanga mu ddungu. N'afuuka omulasi w'obusaale. Kakati ekyo ne kibayisanga abaatuulanga malungu. Omwana ono gye yatuula bonna abaamuvaamu ne babeera Abawarabu bannamaluungu. Kakati gwogera kunsomera wano mu Qur'ani waliwo wano olunyiriri kandukebere olunyiriri luli awo ngalogera ku bannamaluungu ng'abannamaluungu era ne busiraamu bufu. Kakati kyakwogera erinnya li bakambwe yafa omukambwe Mizata yafe yali mukambwe. Waliwo omulala oli kukwanga yagwetera onaze yatandika ayogera n'okaba n'akaaba. Lugamba oluyiruga nti Abawarabu bannamaluungu be bayitirivu mu bukafiiri be basinga obukafiiri. Al-Irabu ashadu kufran wanifaqani wujuda man anzila yawajadduka ebirala ebiri wano mu ssuula ey'omwenda luli mu ssuula eno ey'omwenda njadduka ebirirawo nti Abawarabu bannamaluungu be basinga obukafiiri n'obunanfuusi n'obutategeera mateeka ga Katonda. Ngenda dduka ebeera wano bajja kulumpeereza obalubabakoli busindike si ya 8. Okay, kale tujja ddula lugamba al-Arabu ashadu kufran Bawarabu bannamaluungu luno 97 nalusoma emyaka 3 ekiyise. Okay, 97 agamba bannamaluungu be bayitirivu mu bukafiiri ne mu bunnanfuusi era be bakakafu b'obutamanya amateeka ago Katonda ge yassa mu bubaka we ne Katonda amanyi mukakasa. Oluganda lw'Abasiraamu nga sirutegeera n'agenda n'atuula omwana yagenda n'atuula mu ddungu n'afuuka mulasi wa busaale. Akati ono kyavudde agamba nti in fact Oluwarabu yagamba al-Arabu Abawarabu al-Arabu ashadu kufran bannamaluungu Abawarabu be bayitirivu mu bukafiiri. wanafakan
ne mu bunnanfuusi kate ng'ayogera ku basiraamu bennyini wa ajdaru alla yailamu ududa ma unzila llahu ala rasulihi nti n'obutamanye mateeka aga Katonda ge yassa ku mubaka we amanyi tebamanyi kakati bakafiiri era kwomanyira nti bakafiiri bonna abava Katonda teyabeerako ku sayidi y'Abawarabu n'omulundi n'ogumu ne bwe babeeranga balwana. Bwe tusoma Eby'omu Mirembe ekyokubiri essuula eya 26 Eby'omu Mirembe ekyokubiri 26 Eby'omu Mirembe ekyokubiri layini ya 26 essuula 26 olunyiriri tusome oba lwakumeka tusome olunyiriri lwa 27 katwaba 27 Eby'omu Mirembe ekyokubiri 2 mu 26 olw'omusanvu agamba nti Katonda n'amuyambanga ng'alwana n'Abafirisuuti n'Abawalabu abaabeeranga mu Gulubaali n'Abamewumiinu. Katonda yalwana n'Abafirisuuti n'alwana n'Abawalabu naye Katonda n'amuyambanga ng'alwananga n'Abafirisuuti n'Abawalabu abaatulanga mu Gulubaali. Kati ye Katonda tamangu kusaidia yaabwe endagaano bo gye baalina okutambuliramu yakuzaala kwala kugonda kuzaala kwala kubeera baddu mpaka era nakati bo beeyita abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala nejje buli eno tebakyegaana era bo bagaa nti Katonda tazaala batuufu kubanga omuntu batazaaliddwa kati adoption tebagirina tebalina kyebayita baabagoba mu maka kati the spirit of adoption teri ku bo tekikola tebakiraba mu sensi kubanga oli bamugobagoba omwana ne nnyina bo tebalaba gasaanisyo tebalaba nga bali domesticated balaba betwalira mu buddu mu ngeri eyo eri wild banga omwana bamugoba yatandika okuba wild ng'ali lubuto ne bamugobera mu ddungu ng'omwana ali lubuto amaze okula ku myaka 12 ne bagoba genda bw'akuza agenze atudde mu ddungu mu ddungu bwe yatuukayo alina omulimu gwe yeewa gwali gwaki gwakulasa busaale n'abeera mulasi wa busaale kakati bw'abeera omulasi w'obusaale ffe bayibuli etulabula okubalasi b'obusaale mu Befeso 6 mukwatizengako engabe y'okukkiriza okuziiza obusaale bw'omubi obusaale bwa mubi busaale bw'omubi kati bakafulu b'abalasi b'obusaale ku mulundi guno byaddogo bye boogera okulaguzisa obusaale kitegereka musumba kitegerekeka bulungi ebyo byonna kyova olaba nabagamba obusiraamu bufaanaganira ddala n'obusamize toyinza kwawula ebyo bibi tosobola kusucceed nzize ekibagamba esiraamu ne bampemula ne banvuma ne mukama ali balaba emisala n'ekiro baaze nange mbayamba buyambi mbalaga ebintu bino naye kati mwe muluma omujjanjaba ne munneewerera n'okutebako naye nga bwe gukyaliko kanyongera obbanyonyola kakati obusiraamu embizzi ya muzizo ne musabo embizzi ya muzizo twagamba toyinza kusinkana musamize yeekozanaga jajaga yereeta embizzi n'obwana bwana soboka ne wabeera wamu nnyo oba n'akulagirira genda oyonka ebbeere ly'embizzi nga yakazaala tekisoboka kakati balina ensonga embizzi lwaki ya muzizo ensonga eyo nagibawa ye yali mu Makko essula ey'okutaano Yesu bwe yagenda okugoba emizimu egereseeni yagiyingiriza emabega w'embizzi nekifuna obukyafu gye butamanyira nga giwunya era gyali gidduka genda kunaaba okugwa mu nnyanja si Yesu yaziragira nti mugwe mu nnyanja yalagira mizimu genda mu mbizzi naye embizzi egivuga embizzi zigitwale mu mazzi gyenazeeko obukyafu era emizimu tegyafiiramu mu mbizzi
mbizi ze zaafa buli ogwavangamu ne gujjukira obucaafu bwe kubaddemu ne gunaaba nakati tegitukulanga kalinje nikonna kyova olaba bw'oba walinnye mu bbi oba owulira totufudde buli kiseera kati n'emizimu bwe giba ova olaba okunaaba n'abamuntu ntuga totukula julagira kuti naaba n'abamuntu ntuga si mazzi gennyini jumiramu akantu kali akegereseeni gyakyawa embizzi olw'endowooza gye gyafuna enkyamu nti buli mbizzi nti yesu yali agenze kulaba mbizzi gyafuna mentality enkyamu nti where pigs are yesu Jesus will be or will come. Era tekiba tekikyesembereza kati ku ssabo kati ku muzigiti kati ku ki mbagambye ebifaanaganamu mu ssabo bajjamu engatto n'emuzigiti bajjamu engatto mu ssabo batuula wansi ne mu muzigiti mu ssabo temuli ntebe ne mu muzigiti simanyi n'abakyala tebatuula wamu n'abasajja era baawulwa mu ssabo ali mu nsonga togenda nawali mu muzigiti ali mu nsonga togenda oba wamusiso mu ssabo bw'ofuuwa oba n'okwata katima sola tetuuka manya egundi tetuuka lwemayimbe gakkuba kaba mweyogereko ani atukozesa ajjajja sinzanya kaba makambwe n'ekufuuwa ne muzigiti bw'oyisa omukka swala eba efudde akati bwe bityo byonna mu ssabo balina ensiriba neeno balina kutasubiri mu ssabo banyookeza neeno banyookeza mu ssabo senkulumandwa yeebikirira olusaba n'omuggo neeno maseka akwata omuggo byonna biri awo byo bitu bifaanagana so eddiini yawe befaanagana abasaba bazimba fomula emu n'emizigiti bazimba fomati emu kati gwe dduka buddusi bw'olabanga eddiini yeefaanaganye n'ebintu by'omu masabo bino mbayamba munaagenda okuzitaze nga mbasomesezza mu mirembe ku luno nga sina lukaali nnyo so basebo ne bannyabo abawarabu tumaze okulaba nga bakafiiri katonda tabaako mu sayidi yaabwe yayimiriranga asanga alwana nabo mu gulubaali netulaba nekemeya ababaza bazimba bbugwe abalemesa sanibalaati omukoloni mune yegatta n'abawarabu balemese nekemeya balemese nekemeya okuzimba ebintu bya Yerusaalemi bo kuva mabega nga katonda wa Isirayiri katonda wa mukuyejjera nga bosi gwe baliko bo baabangako opposition bajjanga balwana ne Isirayiri ezinaku zonna ne mukujjula omwoyo mutukuvu tondeka ekale eyo ndagaano nkadde basula eyokubiri alayini ey'ekumi eyabikolo by'abatume bayibuli etulaga nti bantu abajja okuloba abawarabu baaliwo nga beewuunya nga kanisa ejjudde omwoyo omutukuvu nga bali mu kwogera nnimi mpya kyova olaba abasiraamu bw'obabuuza mwoyo omutukuvu kyekibagaye nabbi Muhammad bo bagamba ebyomwoyo tebabimanyiiko bagamba yoyigo baali basuubiza mu joni baayogera ku nabbi Muhammad ye mwoyo omutukuvu gwe baali basuubiza abamu babirimu nga bamanyi byafujjo abalala bamanyi ddiini yennyini nokaaba nga seeka oyo mukwano gwaye muwuliriza ng'asoma n'atulika n'akaaba ya Rasulullah obusiraamu temubulwaniridde ya Rabbi anyumira nnyo omukoyo obusiraamu bwakulwanirira mutiriridde Allah alayira n'agamba tujja kufa naawe namuwulira alawerera pasita Bugingo titugenda kufa naawe ffe tetuzanyirwako tetuzanyirwako iwa moto temuzanyirwako ati muti mufa buli muntu yenna afa okay olabye tuli mu bikolwa 2:11 agamba nti abakuleete
n'abawalabu tuwulira bano nga boogera mu nnimi zaffe ebyekitalo ebya Katonda badde kulagana nabo baaliwo mubasamaliridde naye gwabwe gwali gwakwewuunya kubagamba bonna ne beewuunya ne babuusabuusa ne bagambagana nti amakulu gaakyo ki era kakati ago amawanga amakalu Katonda bwe yayagalanga okwogera naawe ebigambo ebirungi ng'akutwala mu malungu ag'ebuwarabu malungu g'ebuwarabu eyo no Yesu gye yali yalagira ate tugoberemu emizimu eryo eddungu eryo tubadde tugiweerezaamu mu malungu amakalu Yesu nga yakibaka bwembanga mugoba emizimu mugigoberanga mu malungu amalungu amakalu kakati ebyo gye twagoberanga emizimu ne Yesu gye yagobera kati nnabbi Muhammad lumu ebiseera byali bya bbugumu n'akola retreat mu lusozi lwe bayita Hira ebiseera ebbugumu lye bayita baliyita Ramadan kati ekiseera ky'ebbugumu ekyo ekya Ramadan yali ali mu lusozi n'awulira eddoboozi gali mugamba ikra soma naga asimanyi kusoma kati yamugamba okusoma naga atomanyi osaaga n'amunyiga akakeere n'akabeteni naga kansome n'asoma kitegeeza ali amanyi babatya akakeere n'osoma ate nga tomanyi kusoma naye eyali amukola effujjo teyali Katonda byali biri Yesu byagoberanga mu malungu bagigobera mu nsenyi enkalu kati kyekyayogera naye bye byayogera naye era bwe yamala okwogera naye najja n'abuuza omusajja omukristaayo olw'okwegulaagula kw'abakristaayo kristaayo yamugamba nti ofuuse nnabbi kati naawe oli nnabbi oyo Katonda yayogedde n'erinnya lituliyina naye kati ofuuse nnabbi omukazi we n'amusaamu sente ebintu ne bitandikira awo so mbadde ku ndagalo ya Agali nasaagala muntu agamba buulira bibyo waliwo awo seekatera okugamba nkugobera naye lwaki tosomesa bibyo n'osomesa byaffe bino byebyange biri mu Bayibuli mbadde mbalukira layini yammwe yonna nga ndambulukufu bulungi nti muli bululyo lwa Agali okulwana kubakakatako era omusiraamu omutuufu yoyo alwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala katiri fi sabilillah mulwane mu kkubo lya Allah omusiraamu ow'eddembe toli musiraamu buvenamu tolina bwazimbibwa ku violence buli obubeera tewaba mirembe ne Makka ekibuga nabbi kyayogera kinaabeera mirembe nakyo bakikuba bomu buli ssaawa wabeera ebitulika otuuka mu bufirisuuti ne bweraliikirira kwesiba bomu olumira mwoyo okukola ki oyo musiraamu omutuufu kati mwe abakumadiya temuli basiraamu bo balina bamirembe kubanga mwe muli bamirembe era jo zinakyala kumadiya movement ne bampa n'ebyokunywa n'embinywa nga tabeeraliikirira nnyo nga sibatyabo bo si basiraamu babwesibamu bwesibi kati ate mbataguliki Siriya baba bajjakuwa bulungi mubasunni Siriya kanyokawulire mubasalafu Siriya abashiya Siriya abo Siriya abajja kutta botta omukafiiri oligenderawo mujjana botta abakafiiri abangi inali janna oyingira jjana kakati okutta kufuuka omeze bwe kutyo nga ekitabo kiramba kiwagira mubatte mubateme mubakube mubasalemu wakati mubatemeeteme mubabbeko ebyabo oli naasigala nga musiraamu kakati eyo violence bo buli we baba bamutawaana Jamil mukulu yali Reverend mu Church of Uganda n'asiramuka era bwe yasiramukira bwe yatandikira okufuuka violent n'afuuka mubi nnyo n'akola ekibiina kya ADF n'amalira kibiina kyabayeekera paka Tanzania we yamuholding nemuwamba nemusiba kati olwokuba twalina endagaano ne Tanzania ne bamutuwa kati ali mu makomera akaaba
yejjusa siganye kumira bya Uganda kiryewalika ne bwe batunulira ebi bayinza okusiba naye eyo ye bamusibira nsonga bino lwaki mbyogedde mbalambikira ndagaano ya Agali nti babi from the word go yazaalibwa lwa buddu omutima gwe gwa buddu Katonda yagamba agenda bawa omukisa era temulumwa tembakwatirwa bujja kiri ku ndagaano yaabwe kati abakristaayo babuuza lwaki abasiraamu bakulaakulana yayogera okubaaza okweyongera kuba abasiraamu tebabuulira njiri bazaala naye bazaale musumba neeyo endagaano etuukiridde nnyo abasiraamu bazaala beeyongera bo tebabulira family plan bo tokibanyumiza kubanga n'omusajja wano mu Uganda gwe nalabalaga mawulire alina abaana simanyi nsanvu mbameka waliwo eyatikkira luli abaana 8 omusiraamu mu Uganda yatikkira abaana 8 degree ne diplomas kikulaga they have money too bazadde bazaala bakola abakazi baabwe baayiga ennaku beerwanako yakuzaala mu buzaazi nayeyongerayo batono abawiirira naye n'ekirala bo beetwala nti baddu era kyokola bwe baba basiibye basiibulula baki basiibulule nayeyongera nti okusiibulula omusiraamu kyamaanyi nnyo kirimu omukisa era nnene okusiibulula omusiraamu bagenda ne bali omuceere ne babanga babasiibulula busiibuluza abasajja abakulu gwe weesiibidde kati mukuyesiiba ntya ninga nnoonya nsiibulula sikusiibira ddala tovaayo tosiiba oba sikyo tosiibulukuka omuntu atakusiibiza tokusiibulanga so baseba ne banyabo tubadde ku ndagaano ya Agali endagaano ya Agali ye mukazi oyo kakati tugitambuze yokka mu 2 ye musumba mmanya mupeyaze 5 atwala zifuuse 5 kati Agali tudde kutunulire mupeya ziri nga tumulabe nga Agali nga omukozi oba omuddu Agali tumulabe nti oyo kimu ye Agali ndagaano muddu 3 ayina endagaano ye eddala eri separate ku zoono ekyokuna alina omwana bayita Semayiri ekyokutaano alina olusozi bamuwadde olusozi lwe lusozi lwe bayita Sinaayi olusozi lwe bayita Sinaayi lwe lwakkirako amateeka kakati twongereko ekyomukaaga ge mateeka ye tebiwere twogedde ku Sinaayi bigenda wera na 7 tugende 6 mateeka 7 mubiri yewoomubiri kakati yewoomubiri tuyinza n'okwongerako ekirala ekyomunaana nti ye mugobe aliko etteeka aliko ekigamba goba omwana nenyina mugobe goba omwana nenyina eryo ly'eddoboozi ligenda kuddamu okuwulikika ku lunaku lw'omusango mu biseera by'enkomerero nga bagamba goba omwana nenyina obusiraamu bagenda kubugoba tebereza abantu bameka abali mu abantu bameka ababulimu kubanga Katonda talya bigambo awatali Kristo tugambye Bayibuli yokyeva etugamba mu Bayokaana ekyokubiri layini ey'omwenda layini ey'omwenda egamba bweti agamba nti nno buli muntu ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo talina Katonda. Buli muntu yenna ayitirira n'otabeera mu kuyigiriza kwa Kristo tolina Katonda. Yokaana ekisooka 5:12 agamba nti alina omwana alina obulamu atalina mwana wa Katonda talina bulamu. Ebyo mbiwandiikidde mmwe mumanye nga mulina obulamu obutaggwaawo mmwe
abakkiriza erinnya ly'omwana wa Katonda era buno bwe bugumu bwe tulina eriye nti bwe tusaba ekintu nga bw'ayagala atuwulira. Alina omwana alina obulamu, talina mwana talina bulamu. Kati oluganda lye yanesitaako nga nkyogeddeko lasiti ya musungu kyamujjukira ate yagamba yali mulokole. Bwe batya nti kati abalokole twavugirira mu kategole bbiri. Abalokole abapasita omunene yayogera bw'ati n'abalokole ba Bayibuli kati tweyawuddemu abalokole ba mpozi z'abantu n'abalokole b'ekyawandiikibwa ekirungamizibwa ate ekiweera expose. Kakati buli atalina mwana tolina mulamu, oba omufu oba ofudde oba toli mulamu. Kakati buno bwe bulamu obutaggwaawo. Yokaana 17 olunyiriro lwokusatu. Yokaana 17 this is the life olunyiriro lwokusatu agamba buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda omu w'amazima n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Obulamu obutaggwaawo busibiddwa mu kutegeera Katonda omu ow'amazima ne Kristo bwe yatuma. Ne Kristo busibiddwa mu mpagi bbiri kutegeera Katonda omu ow'amazima ne Kristo gwe yatuma. Era oyo Kristo ly'ekkubo. Ekkubo obusiraamu komanyira nti tebalimanyi era bali bweru wa ndagaano ey'okusuubiza. Na buli kati bakyasaba ihdina siraatal mustaqiima, otulage ekkubo tulungamye mu kkubo eggolokofu. Mu ssula yaabwe esooka ya Qur'ani layini ey'omukaaga tulungamye mu kkubo amanyi Oluwarabu bajja kubuulira enjukiza n'empita Umar eyansinga ku Luwarabu tuba tujja kusoma olunyiri lutandika ilmu ni saati. Ilmu kiva mu kigambo okumanyi. Saati esaawa bamwogerako ng'omumanyi w'essaawa. Ilmu ni saati baraka mtamka biha watabihu nyamisatu kabla mwemu. Esura eno nze nagisoma negyetegereza nnyo. Nkaga mwemu. Kakati bwe mbavudde kwata n'omusaafu egamba Yesu buli waleetebwanga ekyokulabirako naga tebakutegeeza wabula ekyo ekibiina kiwalaaza mpaka wabula kibiina kyabawakanyi kiwakanyi nnyo kubanga eri bakafiiri ne tubafula ekyokulabirako abaana ba Isirayiri 61. Era mazima ye Yesu oba Isa kabonero akaliraga ekiseera ekyenkomerero bwe kiribanga kisembedde okumpi. N'olwekyo temubuusabuusanga wabula mungoberere lino lyekkubo eggolokofu. Otalazaako yafuba bikyusakyusa ono yabikyusaamu mungoberere lino lyekkubo eggolokofu. Naye ate neerabira okukyusa olw'ekaaga mu esatu. Kaaga mu bbiri agamba era Sitaani tabaziizanga okugobereranga ekkubo eggolokofu. Mazima ye mulabe wammwe okuva ku lubereberye ow'olulango. Kaaga mu ssatu luwulire. Nabbi Isa bwe yajja n'ebyamagero ebinnyonnyofu ebiraga obuyinza bwa Katonda n'abagamba nti mazima mbajjidde n'amateeka amanywevu. Mark the word amanywevu azze n'endagaano ennywevu era gye tubadde twogerako. Mbajjidde n'amateeka amanywevu era mbajjidde mbannyonnyole ebimu mu ebyo bye mwawukanamu mu bigambo by'eddiini. Akasembayo kasome nnyo. Kale mutye Katonda era muŋŋondere. Ani agabagondera? Bagondere Isa Yesu. Kati bo bagamba nti ate omugaseeko omugattako siffe. Kurani yennyini emugaseeko. Kale mutye Katonda ate ye naye era muŋŋondere. wa atuuni nera nange muŋŋondere. Kati tulina okugondera Allah okutya Allah naye tugondera Isa.
tugondere Isa niryo lwekaaga mu esatu yerabira olukyusa yerabira oddugeta mwe mujja tusoma mu Qur'ani zammwe kati nga tonanyiiga busiraamu mala kusomayo kati oli kyakudagala bwe bulamu buno bwe bulamu obutaggwaawo bukkiriza Katonda kya Allah ne Kristo n'okugondera Kristo era ekyo yakyogera eno yakyogera mu Bayibuli mu Yokaana essula esooka Yokaana essula 14 Yokaana 14 olusooka mukkirize Katonda agamba nti omutima gwammwe tegweraliikirirenga mukkirize Katonda era nange munzikirize neyogera kimala buno bwe bulamu butaggwaawo omutima gwammwe tegweraliikirirenga omutima gwammwe tegweraliikiriranga fa aminu billahi mukkirize Katonda wa aminu bihi nange munzikirize tulina mukkiriza kubanga ye Yesu kigambo kya Katonda endagaano ya Agalindo zanti mazeyo leero ewedde Yesu kigambo kya Katonda temumulabira mu bantu yes musumba onywezaawo temumulabira mu buntu musumba kigambo kya Katonda kati tolina bw'okigaana n'ogamba nti okkiriza Katonda ate n'ogaana ekigambo kye nga kugambye kola kino n'ogamba aye mukkiriza naye kikyaŋŋambye sikikkiriza mu ssuula y'Abasiraamu mu Qur'ani y'Abasiraamu essuula ey'okuna layini ey'ekikumi-mu-ensanvu-mu-emu An-Nisaa surati An-Nisaa oba Nisaa'i ssuula y'abakyala agambye abange mwe bannanyi kitabu temukangulanga mu ddiini yammwe era temwogeranga Katonda wabula amazima mazima Isa Masihi mutabani wa Mariyamu mubaka bwekolaba mu bracket kaliyo mu Luwarabu mubaka wa Katonda era kigambo kye katoleto girabye boogera Katonda kye yasuula eri Mariyamu si muntu wabula kigambo kye era mwoyo ogwava gy'ali era ne akolaga nti boogera kwoli Katonda kapitoleta kale mukkirize Katonda n'ababaka ate nga boogedde omwana tulina mukkiririzaako ya ahirali kitaabi abange mwe bannanyi kitabu la tagiru fi ddiinikum temukangulanga mu ddiini yammwe wala takuuru temwogeranga allahi ku Katonda illa okujjako lihakka nga mwogera mazima n'agamba kati awo n'atekawo fulusito naga innama mazima limasihu Isa Yesu Kristu bun Maryama omwana wa Maryama Rasulullahi mubaka wa Katonda wa kalimatihu era kigambo ekyava gyali alikaha ila Maryamu yakanyuga tikanyuge Maryamu waruhun minhum era mwoyo ogwava eri Allah kati Yesu si muntu kigambo mwoyo oguva eri Allah subhanahu wa ta'ala kati manyira agenda kufyejereza abamu bwe buli abasharingira bulira atajja alfo olusoma batyo abalabu balusoma batyo alwalabu ojjama ennyukuteegi yonna lero kyankana siroka n'endala zonna n'ennimi endala bw'ozijjamu ennyukuteegi kati yasoma teekemu alifu n'egguuna kati gwesomawo kasita tulabiriddewo teekamu ggunnayo kasita ebigambo byebyo yumiza naye nga Yesu kigambo kya Katonda mumukkirize ng'ekigambo mulokoke era bw'oba oyagala okulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti Yesu
olwaleero nzikiriza ekigambo kyo era njatula n'akamwa kange tindokose nsonyiwa ebibi byange byenkonoonye kwogera kulowooza ne mu bikolwa sangula amanya gange ogajje mu kitabo ky'okufa ogawandike mu kitabo eky'obulamu nsonyiwa nyingira mu ndagaano y'empya nyingiza mu ndagaano y'empya ndagaano enkadde zonna zisazibwemu weebale yesu ndokokedde ddala amen so bw'oba musiraamu ng'olokose ojja kubako ku ssimu 0755 835 waliwo yaŋŋamba lwaki ogibagabira bajja kukola bubi nze nsula wali ku muzigiti enansana bw'oba okyali mugaba ssimu nkulagidde ne weesu waliwo nawo muzigiti siraamu era juzi seeka esaazise yajja wano yajja mu studio wano n'asiriikirira mu bintu bingi nnyo bye twayogera yali agambye olunaku ajja kujja nkyalire teyadda ebigambo byamusensera kubanga ebigambo kono tebyali mu kuleekaana byali byampola nga mugenda kyandikibwa baali oleekaana musiraamu aba akulemye ye kumweyo gy'omutwala omutwala mu ndagaano ye kyebasinga okumanya kati muleete eno muyeddembe endagaano y'eddembe awobeera omutuuziza ku mukeeka gw'atamanya tuleko kowane eno kino ekyandikibwa bayibuli mugikkiriza kino si kituufu kino kireke katujje mu kulaani twagala kino ekyakka oluvannyuma n'omutambuza mu ssuula omusiraamu yagonda nemuwerekerako kati andikubira eri jambo tabeerawo misinde kale bane tubebaziza mwe bali kuwuliza bintu bino program temugala tukifudde abasiraamu tubadde ku ndagaano ya Hagali evaamu abasiraamu evaamu obusiraamu enkya tujja kumaliriza eya Saara Saraic Covenant ate naye tujyogereko ebintu bya musanvu tujja kulaba nga byeyabudde bulungi nga tokyasobola kukayanira mateeka nga byawukana omuntu akayanira amateeka akayanira Isimayiri n'obusiraamu obugenda bukayanira era oba musiraamu mulokole kubanga eri endagaano yakolebwa ku lusozi Sinaayi era tujja genda tubikutulamu awo kama abatuweere nnyo omukisa amiina mwebale nnyo mwebalire ddala